is ready. I am more than ready. Fire is going to burn. Big up to Starbucks. Yeah, man. Anytime, every time, all the time. Ojide mumanyi Uncle Weasel. Tutandika butandise. Kushanya kugira na mu kizungirizi. Namba ku maazi. So Uncle Weasel, manager of marketing, era tukulembera twale wagulu tufuneyo. Wonderful performance. Now he's coming back, and I want to assure you that we are with him, and the fire has already begun burning. Yeah. So nobody can stop us. Two giants are back. We are here to support him at every stage. So we. Nyumbani, nyumbani, sweetie Rudy, nyumbani. Sometimes I cry cause I'm waiting for them. Distributed all over Uganda. This is where it comes from. This is 2 million right down. It's big. Ekivuga kyo kituuse naye weetegeseteeso kyanga obumalekera obuteeseteeso ky'omuyimbi we. Omuyimbi yeetegese nga bwemubiwulidde rehearsals zatandise, so yeetegese kuba wakiri kyemuexpectingamu. Emabegako yali akati oluyimba takyagenda mu bbaala naye ye n'asooka oluyimba mu bbaala kati tunagamba kyanti no yeeteesetese nayeagamba lwagamba takyagenda mu bbaala ate yalusooseewo. Naye message si ye yabiyimbira balala, but anyway nekiba kimutwala because ngoba okigambe yafulumya oluyimba ekyokubiri alina ne concert, so mu bbaala naye waliwo potential talent, so nogenda ekivu n'ayisamu n'oluyimba, so I don't think there is anything wrong ye okubeera mu bbaala nga yatadde oluyimba reconnecting because alina promoting oluyimba alina promoting aso. Mu kaseera kano tutunuulira nti Weasel alina akatono k'ennyimba nnyingi nnyo naye waliwo abagenda bagamba nti bambi mu mbeera bambi lwaki bakozesa kabambi awo ng'ate tukimanyi ti Weasel soositandinga nga ye nga omuyimbi kuba nnongo weeri. Maybe nze wenkiraba bakozesa bambi because tumanyi radio and Weasel, but right now tulabawo Weasel yekka, so awo omuntu amukwatirisa because career ye yaye omuyimbi. Of course yatandika yekka naye n'ajoining omulala to make the brand radio and Weasel. So of course buli omu amanyi history ya radio and Weasel, so omukwatirisa because you're the only one standing now for good life. So sikala wanga kabi, just buli omu amukwatirisa that his own best friend brother takyali omubeererawo kati. Ati we tukyogera bwetyo tubanga abamunafuya tubanga abagamba nti just mumubeererewo mumuyambe buyambi obwiki nti n'endongo weeri kumubeererawo awo kyo kiba kiba different naye nze kinyonyodde nga bambi eveeri that he lost a brother, he lost a best friend, naye ku kyendongo tewali bambi because ffenna tukimanyi endongo agirina kubanga simanyi oba nokolo olunaku asoziyimba zonna nezikkola. That is family business tetugiteeka wabweru naye oba mwana we simanyi simulabye gwamulabye ekisooka so agamba mbu si mwana wa mwana we, but that's more family business and I don't like putting family business. No, I thought like engeri gy'omanaging Weasel ng'omwami wo is a grown up son asobola nga akuyambako nga mukwatirawo wano na wano ne muba nga mulwanninga business. Osanga abikola we don't know kubanga sinamulaba. Okay. Yeah.